Kintu Musoke ngo niyo mukuba ssaabaminisita abakyasinze okuwangalira mu ofiisi eno. Ajulizza omukulembeze eggwanga yoli Kaguta Museveni olugero olugamba nti akawake weyola ke kakuluma entega. Ku mberebezi z'alina n'abadde ssaabaminisita John Patrick Amama Mbabazi. Nze njogera ng'omuwiwa w'amagezi ga pulezidenti. Ensonga eyo nagimuwako dda amagezi dda ekyankwanzi. Ne ngiddamu ne muweramu amagezi entebe era mu lukiiko lw'ekibiina. Nze ndowooza nti yalwawo bulwi okutegeera nti n'akasota akato guba musota era bw'ogureka guyinza bw'okaleka bw'otoka ttala akato bwe gukula gugira ki gukubojja akasota kabadde kakuze katuse okubojja ono gwe tusanze mu maka ge olwaleero ayongedde okukkaatiriza nga Mbabazi bwe yali omukyamu okuva ye neyeegwanyiza entebe y'obukulembeze w'eggwanga bw'oba oyala okwesimbawo olina ne balangirira nti okulonda pulezidenti kutuuse ne weesimbawo naye okusekeeterera pulezidenti aliwo Wabula wabuziddwa ku mbeera eri mu kibiina kya NRM naddala ku baali banfanfe ba Pulezidenti Yoweri Museveni nga batandise okumuwakanya Kintu Musoke kinaakyogeddeko bw'ati. Obumu obujja nga muli wamu gye muka mugabanya obulundi buno nobugenda eri buno nobugenda eno bwe bunafu bw'ekibiina kuba temubeera wamu bwoba temukyalina ddoboozi limu mu kibiina. Ayambalidde abakulembeze mu NRM abagufudde omuze okubeera mu bifo ebisoba mu kimu so ng'ekibiina kirina abantu bangi abalina obusobozi. Ereeta okutabukatabuka okwo okuddira omuntu omu n'avuganya mu bifo by'emyaka 3-4-5 nga muntu omu oyo era ng'alondebwa. So singa nga waliwo akakiiko akalonda abakulembeze kati bali kagabanya bugabanya miki emirimu buli omu ne bamuwa emirimu gwasobola okugera ki okukola. Olw'enjawukana ezize zoogerwako wakati wa Mbabazi ne Pulezidenti Museveni, Musoke agamba nti kiseera bombi okwawula entamu sinakindi Mbabazi okuvuganya ku kifo ky'obwa pulezidenti. Nze ndowooza nti bwe baba nga tebasobola kutegeeragana nga tebategeeraganye mu gavumenti era tebajja kusobola kutegeeragana mu kibiina n'ekyo bawukanemu. Kinajjukirwa nti Mbabazi azze akyogerayo nnyo nti si wakuvuganya Pulezidenti Museveni mu kulonda okujja wadde nga waliwo ebiwayi by'abavubuka ebyesomye okumuwagira singa amala n'avaayo okuvuganya mu kulonda kwa 2016. Julius Ssenkambwa, NTV.